ekikuganya okugaggawala n'okubeera obulungi omutima olina mubi. Obwavu obwo buleeta ettima, obwavu buleeta akambayaaya, obwavu buleeta akabaati, obwavu bukukyaya n'akusinga. Nga mu butuufu ne bwonkyawa okunkyawako tekungasa. Nze nina abantu abanjagala wano, bwe nkola amaloboozi wano ku TikTok gatambula nnyo nzaaliko. Nteekayo ekyo tune bwe mba nsaaga, views ziri waggulu, shares ziri waggulu, bantu banjagala, bantu banjagadde. Buli wempita mu kibuga bannange modo, selfie. Emikwano nina gya nsonga kati gwe omukwano omwavu ne bw'oyogera ebigambo ekikopi. Baayogerera nabbi Samuel Kakande wano. Oyo nabbi wa bulimba, biki? Naye gwe bayita nabbi wa bulimba azimbye kanisa ennungi ezinga eza bannabbi abatuufu. Bannabbi abatuufu bali mu biwempe. Gwe bayita nabbi wa bulimba abantu bawa bujulizi, abantu bafunye ebyamagero olwa nabbi Samuel Kakande. Bwakeerawo ne boogera ku Pentagon yeruwa, Pentagon ani akyayogera? Mwana wange aba ne bayogera ebigambo emirundi ekikumi, munnange biyita. Sengakula nama yampadde miliyoni kumi ennaku ezo. Nangamba ammodo kuliko okugulu, kuliko accident, kwata. Miliyoni kumi bweddu. Rita kagwa nampe miliyoni nya, nangamba ammodo gendo uute supu w'ekigere. Nambuuza birthday yaddi, nampeereza miliyoni tano mwe mitwalo nkaga, nangamba gendo ogulese mujo yagala. Oli nsanga ddi? Omwana Jojo K. Taylor twali namusisinkana just of recent, yali ku kisaabu e Bungereza nga ajja Kampala, nga nanga ate nina wendi neetegeka ngenda ku nnyonyi. Nangamba tusisinkane Kampala, nali nakajja e Kampala ate ninyaga nina okugenda Netherlands. Oli nsanga ddi? Nensinkana Jalia Welder ng'ali mu business class lodge, ali ku nnyonyi agenda mu America, nange nina ennyonyi. Netubuuzaganya netusanyuka. Oli nsanga ddi? Nze simanyi lwe nasemba kusula mu nyumba zine zirimu obuti obw'obusumaali. Ogenda okwogera ku modo, nze ndi eri nambula mataka gali ku nnyanja. Tukoze ne bye mutasuubira nti byaffe. Tuli bize tukyalira basumba ba nsonga. Oli awo n'olugambo lw'omukazi gaako emitwalo asatu. Muludde mu bwavu olw'ettima, muludde mu bwavu olwo. Bannange, obusungu bw'ekikere tebugaana nti kunywa mazzi. Ekanisa nga yaboogeza ebigambo, bannange yakoze n'ekkanisa, kyokka enaagaba ekyogo kaakati nzize okwogera mu butongole, ngenda kuggulawo ekkanisa ku Thoban Building, tugenda kubeerangawo ne lunch hour, mujje tusabe. Ate ngenda kujjanga mu kkanisa nga ninga struck. Akaviiri akaliro ka pink, enkya ka maluuni, luli ka purple, luli ka kagundi. Oli nsanga ddi? Oba oli nsanga ddi mukwano? Emikwano twakwana migagga. Jitwagala. In fact, George yangambye tugende ne Korea. Antwala Korea. Kati oli nsanga ddi mukwano heta? Nze nanyini challenge.